oluvannyuma lw'okukwata Gideon Abasa n'omulambo gw'omuntu gwe yabadde asibidde mu kakutiya ng'aliko gy'agutwala, poliisi yamusuzizza mu kaduukulu kaayo e Kawempe. Olwaleero bano bamukeezezza Kazigo w'abadde abeera okubaako bye bongera okuzuula. Oluvannyuma lw'akabanga ng'ebeekebejja enju ye, bazudde emmundu eteeberezebwa nti yeyakozeseddwa mu ttemu okwosa n'ebikunta ebibadde bijjudde omusaayi. Mu Kazigo kano era musangiddwamu omuntu omulala ng'ono naye poliisi emukutte. Omu akuuma Nansana gwe tusanzeewo kati nga ye yeebase, kubanga ye bwe yasanze omusaayi mu nnyumba n'atandika okugusiimuula mu nnyumba, ye n'akubira mukama we tinkomyo waka nensanzemu omusaayi naye oli simulaba. Kati mukama we bwe yakubye essimu ye, poliisi yagikutte. Tukitegedde nti abapoliisi ababadde balawuna ku pikipiki beekengedde Nabasa eyabadde yeetisa ekitereke ku pikipiki, era bwe bamubuuzizza n'abategeeza nga bw'aliko w'atwala embuzi ye gye yabadde amaze okubaaga. Si muntu mamba njabo. Lekerawo, lekerawo. Is a human being. Oh my God. Ne pikipiki eteeberezebwa okubanga nayo pikipiki nzibe nga ali kusaidiza erugoba, kati osigi yabadde akuumira kwe kuyimiriza omuntu oyo nga bonabira suspicious neweekanga omuntu. Nabo babadde bageze ekisusse ewala bamugaa tuvuge nga tudda ku poliisi. Ne mu kutambula awo ndowooza nga bw'omanyi nti oba ofunyemu okutya piki n'agita neegwa. So bagenze bamugamba sumulula nga muntu. Abatuuze batandise okufa oluvannyuma lwe baddamu okuta. Abantu mu ggwanga oba bizinensi batandika okukola. Oluvudde wano Nabasa era atute poliisi ku luzzi mweyanaaliza omulambo guno alyoke agusibe mu kakutiya. Kati weevugedde ku makya ne tulaba nga gakyuseemu, ate tulaba biribiri wali ne tulaba nga goonoonese. Awo tetumanyi. Kuba tulaba gakyukidde ddala tetusobola gatwala ne tusuyimuulisa we tubadde nga tugakozesa. Eno wasangiddwayo engoye eziteeberezebwa okuba ez'omugenzi era nga nazo zijjudde omusaayi. Abatuuze baliko bye boogedde ku byabaddewo. Buno obumenyi bw'amateeka obubaddewo olwaleero bulaga nti bubadde bupulaaningi, nti omuntu ono abadde ne banne bayinza okuba emabega awo balina omulimu gwabwe gwe baakola ne balemu okugabana, oboolyawo ne bajje ne bamutira mu nnyumba wano nga we mulabye. Bano bennyininnyini aba private companies bagenda ne babawa emmundu bakozesa ebiragalalagala, oli anywa omwenge, anywa enjaga, ate najja mu kiki, najja mu bitundu oba mu batuuze n'atandika okubakolako obuvune. David Luzindana, ssentebe w'ekitundu kino, agamba nti abantu bano babadde tebamanyiddwa bulungi ku kitundu. Kiisa nti buli muntu yenna alina okuddamu okwanjula abantu, naye nga bumanyi abantu era bampaka tewali tebamwanjula ne landlord teyamwanjula okumanya kino bubaka bwange eri buli amu landlord n'abitundu byonna ebiryalaganyeewo. Kya buvunaanyizibwa okulijesitalinga omuntu yenna abazze mu kyalo omwo gwe landlord nga tonaba kurisiivinga ssente zekimanyi kyama nti waliyo kyamani akwata ssente za landlord nti gwe bakuwadde emitwalo gy'ataano sooka ompeeka emitwalo etaano kuba ngenda kuwandiisa omuntu ono, tekiriiyo. Poliisi etubuulidde nga bw'eri mu kunoonyereza okuzuula ebikwata ku mulambo gwasangiddwa ne Nabasa. Okunoonyereza ku mulambo guno kukyagenda mu maaso naye ng'ono omuvubuka yasangiddwa mu kapale ke kamunda era nga ateeza oba nga ali myaka 20 mpaka ku 24. Omulambo gwa Gideon gutwalibwa mu ggwanika era nga tuli mu kuba nga tunoonya ebikwata ku muntu ono kuba ono Nabasa tanabaayo kyatubuulira ku bimukwatako. Abakwate bakomebwa ku poliisi y'e Kawempe ng'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso.